okuva polisi lwe yakuba omukka ogubalagala mu bazzukulu ba Kayira ab'ekika ky'Embogo abaali bakunganye ku butaka bwabwe mugulu musingo omwali n'omusumba w'e Masaka eyawummula Bishop Yohana Batesita Kaggwa n'okutuusa olunaku olwaleero embeera ekyali yakwebuuza kiddala abakulu kye baali bategeeza okutyobola obuwangwa n'enno n'ebya Buganda kibayigirize muyige okusaba kuyitira mu mateeka. Polisi ng'eyita mu mwogezi wayo Fred Yenanga olunaku olw'eggulo yeetonze kyokka bannayuganda balemeddeko bagamba okwetonda tekimala okutuusa ng'eyakuliramu okutyoboola ennono n'obuwangwa akwatiddwa era n'avunaanibwa ng'ensi waakiri eraba. Nsaba we wabaayo omuntu yenna gw'omanyi atassa mu buwanga bwe kitiibwa aboolebwe. Olwaleero abakulembeze b'e Kawempe baalulangiridde nga lwakukeera kutambula okuva ku kitebe ky'eggombolola okutuuka ku kitebe ekikulu eky'Obwakabaka e Bulange Mmengo nga baleeta ekiwandiiko omuli okwemulugunya kwabwe ku ngeri Obuganda gye bususse okutyoboolebwa. Nebakuba Ttiyaggaasi, nebalimba abatuukira ddala, bote babakuba. Nsonga ya Buganda, kutuwanga abantu linnyira okutuuka ku ekyo. Nakola yebya yagala ngo Omuganda. Abakulembeze abakulembeddwa mu meya we Kawempe Emmanuel Serunjojo weddembe batambuddenga bwe bayimba ekitiibwa kya Buganda n'ennyimba endala ezilaga obumu era yonna gye bayise. Abantu babadde babalinze ku makubo olwo ne beetaba wamu nabo n'okulaga obumu abamu babaleetedde okutuuza okuvubiriza omulimu ekireesewo akalipagano k'ebidduka. Bano bwe batuuse wandege y'okuliraana geeti y'e Makerere poliisi kwe kubenga nga kyokka DPC we wandege yasoose kulagira basajja b'okukwata abantu bano kye bagaanyi okutuusa lw'abataddeko amaanyi ne balyoka bakwata mmeya Serunjojo ne banne. Ekitiibwa kya Buganda kyafa Uganda ffe tukifuume nga bakwatiddwa wakati mu kuvumirira ebikolwa byabwe eby'okwerinda okutyoboola Obwakabaka kyokka abakulu mu gavumenti ne beesuulirayo gwa Nnaggamba. Okwanira Buganda yaffe okukyokozebwa okutuukirizibwa bantu abaalumbye Obwakabaka bwa Buganda tusobola kusirika Obwakabaka bwa Buganda bunyonyolwa. Ffe tetusobola kussa mukono okujjako nga Ssaabasajja aweereddwa ekitiibwa kye kubanga ffe ng'Abaganda n'Obuganda bwonna amaanyi gaffe gali kwani ku Ssaabasajja Kabaka omuntu yenna amulumba naffe tugenda kukola ki tugenda kumulumba. Luno lukwesu kwesu batandise okuyita mu bantu bano abalala nga banoonya bwe banaatuuka ku Ssaabasajja Kabaka. Embeera y'emu etuuse ne ku mbaka omukyalo wa disitulikiti ey'e Kampala Nabira Nagayise Mpala abadde akulembeddemu okwekalakaasa ku luguudo lwa Sir Apollo mu Kampala. Bano abadde bakutte ebipande okubadde obubaka obuvumirira ab'ebyokwerinda okuyisa olugayu mu Buganda kyokka bano poliisi ebanguyidde n'ebenganga nga tebannagenda wala. Poliisi esanze akaseera akazibu okukwata Nabira kubanga tekubadde musirikale mukyala era omusajja agezezzaako okumukwata bavuddewo bubi. Waliwo omusirikale akubye omukka ogubalagala mu bantu abadde batandise okukuŋŋaana kyokka alifa akunyumya nti bakama we bawaliriziddwa okumuyisaamu empi. Bano oluvannyuma poliisi ebalese ne beegatta ku bannaabo okuva mu bitundu ebirala ne batambula okutuuka ku mbuga enkulu ey'Obwakabaka e Bulange Mmengo. Lino eggwanga Buganda lyamanyibwa nnyo eggwanga lyaffe okwetu lolesi zonna. Twesimye nnyo, twesimye nnyo olwa Buganda yaffe. Ttiyaggaasi kya Buganda kyafa Uganda ffe.
Buganda chavada tulina okuchikuma n'okumanya nti Obuganda mwennyango buli omutalina kubanga abusalimbirako n'okubukolako ebyo ebitajjansa. Bwe batuusaawo beegasse ku bantu abalanga bowulidde era ne baanirizibwa embuga wakati kiro.